Akola nga ssaabaduumizi wa poliisi ow'ekiseera Meja Jeno Tumusiime Katsigazi asaba abaserikale okukomya okuwulirizanga engambo z'abantu wabula bakole kimu kya kweterekera nga bayita mu sako ey'ekitongole ekya Exodus Sako. Okusaba kuno akukoze wabadde mu lukungaana lw'abaserikale ku nsonga za sako giyite annual general meeting ey'omulundi ogw'ekkumi n'ogumu wakati mu kumanya entambuza y'emirimu mu sako. Nsonga nkulu kubanga omusaala gwe tufuna omusaala mutono n'ensimbi zonna ze tufuna tezisobola kutuyamba ngaffe ne famire zaffe. N'olwekyo mbadde nkubiriza bannange bano bapoliisi bagezeeko kulaba nti bongeramu amaanyi mu kutereka ensimbi, kubanga bw'otereka ensimbi leero oba mu maaso eyo ojja kuba bulungi. Katsigazi agamba bangi basigalidde emabega lwa buteenyigira mu kukweterekera, kyokka n'abatereka bazimalayo nga baziggyayo. Bw'ogyayo ssente zonna kyekitegeeza oba oleseeyo zero ku akawunti yo, n'olwekyo tosobola kufuna looni, n'olwekyo ekiba kya bulabe nnyo ku ggwe ne famire yo. Tukubiriza abantu baffe bano bammemba ba sako tebawuliriza bantu b'engambo ng'ezo. Mu biseera bino ebyamazuukira, abaserikale baweereddwa amagezi okukomya okumala gasaasaanya. Bw'oba especially ku bantu baffe ku bammemba ba sako temusaasaanya nnyo ssente zisinga z'olina. Beera ng'osaasaanya ssente, yes, obeera bulungi, naye jjukira nti bw'ova mu Easter ojja kusasula fees z'omwana. So kikulu nnyo kulaba nti tugezaako okukekereza ssente zetunaakozesa mu Easter. Wabula ye akulira Exodus Sako afande Omuding agamba nti buli alina okwemulugunya kwonna babatuukirire kubanga waliwo amateeka agabafuga. This section 73 of the Cooperative Act states it clearly. So if there is an officer who feels is aggrieved, the process is here. That's why I was emphasizing to the delegates to teach our members, to guide them, that if any member has an issue that he feels should be tabled, the process is laid out by the law. Other than running up, running the parliament, running where? Dr. Lawrence Muganga alaze omugaso gw'okutereka. Abakulembeze mu poliisi naffe bannayuganda bo fenna ne tukwatirako ne tuyamba ne tu encouraging police aba police bonna ku kasente akatono ke bafuna ne basobola okuterekako ako ke basobola okutereka. Nze ngamba singa onaku ofunye 5 ku 10 sente ezo z'ofunye ziteeke ku bintu mu butuufu famire yo bagwe bye weetaaga. Bya Ora Gabriel, Salty TV, Omunyo.